Owekitiibwa, tuwulira nti waliwo ababibungeesa nti Katikkiro Charles Peter Mayiga alina kyekubiira naddala mu bannabyabufuzi abali ku oluvuganya gavumenti, specifically ekibiina kya National Unity Platform. Mu butakkaanya bwe babadde nabo, waliwo ababibungeesa nti oyinako oludda, olina side gye weekubira mu kibiina ekyo kubamu ku bannabyabufuzi bano. Yogera, beera mwerufu, yogera ku Mpuuga ne Bobi ne Bobi Wine Kyagulanyi. Ndowooza byoliko ebyo. Lwaki tabeera mwerufu ono? Si byoliko ebyo? Simanyi, ndowooza bulowooza, nyinza okuba ndi mukyamu. Ekyo ndowooza kyoliko. Bye tuwulira baga nti bamwerufu. Olina side kuweekubidde nnyo. Kwabo ababiri. Eh. Bino wobiwulira bikuyisa bitya? Bateekwa abantu okubaako kye boogera. Adamu, Katikkiro muntu munene, ago ge mazima. Bulijjo abantu baagala okulaba gyagwa. Ekyo kibaawo, kiringa bwogamba nti nsonga ya Busiraamu, Omulangira Nakibinge akyogerako ki? Kuba munene ekyenkanidde awo mu Busiraamu. Naye sirina kyekubiira. Mpozi abantu bayinza okwogera bwe bati olwokuba Mpuuga, nyinza ogamba Mpuuga nze namutwala Emmengo, kubanga nze obuweereza namanyibwa nnyo nga minisita w'abavubuka. Bwe nali mpeereddwa obwami, obwami obwampeebwa, nasooka kulondebwa ngaomukiise mu lukiiko mu 94 nga ndi mulenzi muto. Omwaka ogwaddako nempeebwa obwa minisita obuto obw'ensonga z'olukiiko. Omwaka ogwaddako, 96, nenfuulibwa minisita omujjuvu nga nze nvunanyizibwa ku bavubuka n'ensonga za cabinet n'olukiiko. Kati bwe nali ate namalamu mu kifo ekyo emyaka 9. Kaakati nakolagana nnyo n'ebibiina bino byobadde ogamba ebya Nkobazambogo, era nze tewali kifo mu Nkobazambogo kyesimanyi era kyesirondoola. N'abantu bangi boolaba abaali mu Nkobazambogo n'oli eyasooka mbamanyi mu buntu. Ah, Bakawooya, Michael Kawooya yakulira CBS, Bakasozi, Bamukiibi, Bakyewalabye Male, ba emigigi egyaddako, Joseph Kawuki kati minisita, baani, Owekitiibwa Mathias Mpuuga oyo gwoyogera, bagenda okujja Emmengo nga wendi, tugambe kumpi nalinga nga mukulu waabwe mu buweereza buno obwa Buganda, nembeera nabo. Abamu nze natwalanga n'amannya gaabwe wa Katikkiro, Katikkiro n'agatwala ewa Ssaabasajja Kabaka ne baweebwa obuvunaanyizibwa oba obwami obw'enjawulo. Kati enkolagana eyo ebaddewo yadda. Bano we bakijja aboogera bino. Ndowooza enkolagana yadda nnyo era. Naye nga toyina kyekubira. Owekitiibwa Mathias Mpuuga tumanyiganye mu buntu, mu buntu. Kitaawe bwe yafa naliyo mu kuziika na biki byonna. Tumanyiganye mu buntu okuva edda, si kati. Era nakino abantu tebakimanyi, Mathias Mpuuga bwaba agenda okwesimbawo omulundi ogusooka mu 2011 okuvuganya John Kawanga, omugenzi mukadde waffe Paul Kawanga Semwogerere naŋŋamba, "Omulenzi oyo gwe wamutwala mu byobufuzi, gwe wamutwala mu buweereza Emmengo, era gwe gwajja okuwulira. Mugambe," ng'ayogera bwati kubanga Owekitiibwa Mpuuga yali muto, "mugambe tatataaganya Honorable Kawanga John." Yaliyo mu biseera ebyo. Eh, akuze, alijja oluvannyuma. Era ne mutuuza emirundi ebiri naye teyampulira. Kyokka obululu bwe bwadda, Owekitiibwa Mathias Mpuuga yali afunye oba 30,000, ng'akubisa wala nnyo Honorable Kawanga n'abalala abaaliwo. Kaakati ekyo nkijjeeyo mulabe gyenva. Naye n'Honorable Kyagulanyi twamanyiganya nadda nga tanaba kugenda mu byabufuzi. Dda nnyo, anti nali minisita w'abavubuka. Kati abavubuka abo nga abo abaali mu kisaawe kino ekyokusanyusa nga bwe yali nga mbeera nabo nnyo okubazzaamu amaanyi. Era bwe yakola embaga, ne bweba wamubuuziza, bwe yakola embaga n'atampita, yaŋŋamba simanyi kyamutoko, nenfuna naye olutalo lw'amaanyi nnyo. Nemugamba nti gwe oyinza nga nessimu zange azirina, nga twogera ku ssimu bulijjo ebintu ebirala bingi. Nemugamba, "Oyinza otya okuneerabira ngaowasa omukyalo oyo Babi mu bantu bonna bonna? Nze gwolabye, nsonyiwa mukama wange, oba kaadi twaziweerezaawo oba biki." Tumanyiganye kuva dda. Ne Bobi Wine. Bantu bo. Bonna bantu bange. Enjawulo yokka mpozi abantu gye balaba bano, ngeri gye bali kakati mu bali katuuti, ensi ebatunuulira, ebintu mubikutte mutya mwembi. Kakati tebasobola kufuna butakkaanya. Ndowooza abantu abamu bali balowooza ekiboogeza ekyo, anti bino ebya Honorable Mathias Mpuuga, commissioner, simanya babawadde akasiimo biki, ng'abantu bansuubira nti nja kuvaayo, "Eh, bannange, da, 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 da. Eh, Obuzibu bwa parliament buli awo. Ezo sente zebabawa bagamba baziisa mu mbalirira ya parliament, mweziri, baziteeka mu bo bennyini ababaka, oba tebabisoma simanyi, n'obusiimo. Naye ekyo si kyekikulu. Omuntu alumirwa eggwanga wetwogerera kati yandibadde yeraliikirira obungi bwa ba MP. Namba Bino za bintu timuli ababaka 56. 529 as we speak. 529 ku bukadde 46. India erina ababaka 620, balina akawumbi oba n'obukadde 4 obw'abantu.